kivudde ku muvuzi w'ennyonyi aleka nti adde muguwa ddalu kitegeera kuba kati abantu abagenda e Dubai Malawi abadde anonayo ki oba si ekyo nga ffe abalina ennyonyi effe tubadde abaguba eddalu oba ng'ennyonyi badde eki ey'abalalu. Alieni skini asanyusa bintu biri serious ate ye kubizanyiramu kati agamba atya mbu either yeye mulalu nga yabadde agudde eddalu oba si ye pilot yavuze ennyonyi yamututte Malawi nga yabadde agudde eddalu oba si ekyo nga bo abalinnya ennyonyi be babadde abalalu ennyonyi balinnya y'abalalu kubanga yabadde anagenda Dubai era watunamisinga flight ye yasoose n'akakinga app n'ennyonyi endala yamusudde Malawi sawa zino ali Malawi nera show yabadde n'okubeerayo nako olwaliro bwatyo yagimisinze nera n'ategeeza abafaani be mbu ageyasobola okubeera nga baperformingira Saturday ddako naye yeebuuziza naye engeri omuntu agenda e Dubai gyakomekeredde saidi z'e Malawi omukulu ono owaayi engeri gyeri weekend saagala kubeera nga mbigira kavidiyo ako kankakuzanira okuba gye katandikira paka gye kagera osobola okubeera nga okeerabirako naye nga sinabeera nga nkakuterako kankujjukize ku Shehi Mukasa Shafiki avuddeyo kubeera nga akuwonya ebizibu eby'enjawulo ng'akulombera dduwa gw'atalina mukisa bizinesi tezitambula tokuzibwa ku mulimu sente zikuyita mu ngalo kobeere ng'oli mu ggwanga lya Uganda oba ng'oli wabweru wa Uganda ajja sobola bunnyo okubeera nga akuyamba mukubireko ku enamba y'essimu gy'olaba ebisigadde obimulekere. Bannange Otu Dubai mwenna ne bafaani baffe n'abategesi tufunye okutataaganyizibwa era nga mulaba ndi eno mu Malawi ennyonyi esooka tulese tuba tugenda okulinnya akafly Dubai tujja ne tugobagoba ku ki tugobagoba ku time kati tufuna ennyonyi eddako awo mu ssaawa nga 2 naye badde ne stop over naye nga tetulabye budde ki bwe tugenda kumala ku stop over okwo tumaze kutuuka eno netukiraba ne tukizuula nti ennyonyi egenda kusimbula eno ssaawa 3 za kiro kati tusobola kukakinga time era tusobola okwetonda kwaffe era netwogeramu ne management waneeno nga tugenda kujja tukafominge Saturday ddako tugenda tutuuka Lwakutaano tiketi ze zimu zigenda sigera nga zikikola naye nga kivudde ku muvuzi w'ennyonyi aleka nti adde muguwa ddalu kitegeera kuba kati abantu abagenda e Dubai Malawi abadde anonayo ki oba si ekyo nga ffe abalina ennyonyi effe tubadde abaguba eddalu oba ng'ennyonyi badde eki ey'abalalu.